Kyenejjusa butalinnya lubuto lwa Kasuku kulubuukirako awandagala amazzi. Ekyo kyokka kyenejjusa. Nali njagala nkikwata olubuto ndubuukireko bwe nti. Nze don't joke around with me. Tebabinzannyazannya ebyo ebyekigwagwa. I've worked with that boy for 5 years. My father built that YouTube without any pay. Kuba twali tumwagaliza. Era sina kye mubanja. To bring those boys to abuse me. Nzuukuka n'ekiro nga kikasuku nkikute nkikuba nkikuba male nkyekwekweyeko ekifo kimu abaana banasale kwe beekwekweya ndoota kikasuku nkyekwekweyako bwe nti kinzanyirazanyirako. Don't joke with me. I'm a highly intelligent person. Kyali kinkubira essimu nkomewo, sijja kudda. Nawulidde Mama Flower akuwaana nti oli very high, different level. Yes, nze nze Okusikira omuntu ng'obuvunaanyizibwa bw'ogenda otwala bw'abantu bakulu nga Tamale Mirundi Junior, oyinza okugwira ddala ku kizibu. Tamale Mirundi Junior ne Kasuku ebintu byabwe byafallinze apart. Omwana naye Tamale Mirundi Junior, kyokoze Kasuku, ee eh, musajja atusema neŋŋeneŋŋene. Sebo oyagala obuukire ku lubuto bwepaka. Obutambi bungi nnyo bwe nnina obwatamu. Actually, lwaki yembeera mwogera naye ng'olutalo luva ku ki? Sooka owulirize. Ono ye Tamale Mirundi Junior alanga Kasuku okuleeta abajjonkezi ne bamujjonkerera ku platform ya Kasuku Live, kyokka ate ng'abajjonkezi abo abaleeta n'abakkiriza okubeera nga bajjonkera Tamale Mirundi Junior. Kyokka Tamale Mirundi Junior ye agamba taata we naye nga ye Tamale Mirundi Junior be bayambako Kasuku okubeera nga buildinga platform eyo eya Kasuku Live okutuuka ate time eno ng'aleeta abajjonkezi batandike okubeera nga bamujjonkera, ekyo tagenda kikkiriza. Byonna obutambi bye bino, naye nga sinabeera nga mbikuteerako, kankusaba subscribe nga nokozesa Max Media, tojja kubeera nga omissinga updates naddanga zino. Sitera wano kozesa Max Media tamane bannaffe abalegit shots bakugamba nti omuyimbi wenna nga oyagala okukolera music video, oyagala okukolera studio session, oyagala okukolera visualizer, kyonna ekidiringa ku videography, bajja sobola bunnyo okubeera nga bakuyamba. Kuba okubikula enamba y'essimu, ebisigadde obibalekere. Attribute genda ogikolera ennyoko Namukasa yafa. Va ku kitange, va ku taata wange omukoleramu views. Bw'aba yawummula, muleke awummule. Kitaawo waali Mukiga. Kasuku, keera ku makya, attribute ogende ewa kitaawo wali Mukiga, avuga basi. Your father is a bus driver. Lumbuye byonna bye yali ayogera bituufu. What Lumbuye said is true. Kitaawo bus driver, kitaawo toyagala mwogerako. Kasuku, you have your dad. Why are you not proud of your father? Njagala Kasuku okere ku makya nga bw'okola views oleete taata w'ensi emulabe. Lwaki tova ku wange? Why don't you leave my dad? Buli kiseera, buli kiseera, buli kiseera, kubanga onoonya views. Leero ojja zikola mu matako go. Enough is enough. Views genda ozikole ku mukazi wo Beautiful. Va ku famire yange, va ku famire yange. Olina mukazi wo waali, olina mutabani wo Nicolas, bakwate obasse ku live obajjemu views. Lekerawo okutumanyiira. Kitaawo waali, Kasuku, avuga baasi Mukiga. Kasuku, oli mbega. Ojja nyini kizunza olubuto kijja kimmanyiira. Bwe nagaana okuwa views gwali musango? Bansobesa kukolera ggwe kisiraani ompitawo baferiya bootuuzaawo embwa eno nakyo kisabiriza. Gwe Kasuku, okyalya nemmere gye bakugulidde. Olowooza ku myaka ana ogenda kubeera nga weeyisanga omusiru mpakadde? Ku myaka gyana, Kasuku, oganye okukula, oganye okwebulirira, obeera mu bintu bya kisiru buli kiseera. Mubeera mu talk and talk, mumanyiira bantu. Ne studio gye mulimu babawampe, mukolerawo bukolezi. Kiki kye mulina ekyammwe okugjako gejja embuto, kulya mbizi, biwulira kubeera mu maloogi mbu talk and talk? So talk and talk byebiki? Byebiki ebyo byoyogera? Kyenejjusa butalinnya lubuto lwa Kasuku kulubuukirako awandagala amazzi. Ekyo kyokka kyenejjusa. Nali njagala nkikwata olubuto ndubuukireko bwe nti. Nze don't joke around with me. Tebabinzannyazannya ebyo ebyekigwagwa. I've worked with that boy for 5 years. My father built that YouTube. Without any pay, kuba twali tumwagaliza, era sirina kyemubanja. To bring those boys to abuse me, nzuukuka n'ekiro nga kikasuku nkikuta ekikuba male nkyekwekweyeko. Ekifo kimu abaana banasale kwe bekwekweya, ndota kikasuku nkyekwekweyako bwe nti kinzanyirazanyirako. Don't joke with me, I'm a highly intelligent person. Kyale kinkubira essimu nkomewo, sijja kudda. Nawe ne Mama Flower akuwaana nti oli very high, different level. Yes, nze junior bwekikuza mu byama bino, bwekizza mu bino. Junior kati okuva gwe graduate of Makerere University. No. Oli akumanyiira, alina certificate of Buganda. What pained me, si kino kimamwa, kino kisalumu. Mr. Mwa Mwa Big Mouth by far. That boy anoonya publicity. I think he has a mental disorder somewhere. Ne kusomero nazo nenkebera fayiro yesente. Salumu omutwe bamuleeta tegukola bulungi. He has a mental disorder. Era bwentegerera nti ekivubuka kino nakyo kyagwa eddalu mu byona erisama eyafa kyajja nekiramukana agagambo esona likibuuza. Kasuku naye alabika alina mental disorder, so bafaanagana. Kasuku alabika talina maanyi ga kisajja nga kino kyekigamuwa musajja nsindika njake embwa eyo, kuba kiri kitunda ddagala lyamaanyi ga kisajja. Omukwano bagujjawo. Putulu. Babeera mu kugeza misolo, babeera mu kugeza misolo. Salomu naye Kasuku banyumya busolo bwokka. How can you bite those boys? You're serious people here. Don't want jokes. Kiri kyo kintambi kyasirika, kyo tekirina magezi, kyakitegeera, kyo tekibiriimu, kyo kintambi yabimya amazzi. Era kyo tekibiriimu, kyasirika. Kati mama ye n'agamba kino kino kifaanana nga balugu. Tombuulira, tombuulira, tudde ku kirala. Kyenejjusa butalinnya lubuto lwa Kasuku kulubuukirako awandagala amazzi. Ekyo kyokka kyenejjusa. Nali njagala nkikwata olubuto ndubuukireko bwe nti. Nze don't joke around with me, tebabinzanyazanya ebyo ebyekigwago. I've worked with that boy for 5 years. My father built that YouTube without any pay, kuba twali tumwagaliza, era sirina kyemubanja. To bring those boys to abuse me, nzuukuka n'ekiro nga kikasuku nkikuta ekikuba male nkyekwekweyeko. Ekifo kimu abaana banasale kwe bekwekweya, ndota kikasuku nkyekwekweyako bwe nti kinzanyirazanyirako. Don't joke with me, I'm a highly intelligent person.